Aboluganda Museveni mulungi. Ekiseera kyonna. Ekiseera kyonna. Museveni mulungi era zembeera ze weewaawo. Weewaawo, weewaawo. Abantu ba Katonda mwenna tubaniriza mu kitambiro kya bizonte ekitukuvu ekigulawo wiiki yaffe eno kula malungi. Era nga abafuna abalamu n'abalamu naye nga mwafa. Tuzze mu maaso ga Katonda omulamu okumusingira endiga ebbiri Maama Fiina ne Penge Penge abaakola obusolosolo mu kamera ng'ensi yonna eraba era mmwe muzze n'abawawaabirwa. Kyekyo ddala ffe tuzze n'omuwawaabirwa nga ye munnaffe Penge Penge. Akomererwe! Penge Penge okoze bibi bingi naye ku mulundi guno nesowoddeyo bwantu ogw'okubeera nga nkugambako kubanga by'okola ebiseera ebisinga bitunyiiza naye tetukugambako bugambi. Akomererwe! Penge Penge oswazizza Uganda n'oswalizaamu Obuganda n'oswalizaamu na buli muntu yenna n'abeera mu Uganda muno nga balowooza nti buli muntu aliyewo e Uganda yeeyisa nga gwe bweyisa. Akomererwe! Penge Penge we buli kimu ky'okola kinyiiza nnyo kirabika bubi kye si kya buntu buli kimu ky'okola kya bantu ntu abatategerekeka. Akomererwe! Tumanyi mulimu omutuufu kigw'okola tukulabulabi ku social media nga weetimbye okwo. Penge Penge ezikubezaawo zijjawa. Akomererwe! Ekibuuzo ekyo nkyebuuzizza emirundi egiwera nga bwe nsanga n'abantu abeebuuza nti omulimu gwa Penge Penge mulimu kyerakola kye Bulaaya. Akomererwe! Okuma buli muntu tolina gw'otya n'obayisaamu amaaso n'obafoola ng'olinga ng'agamba nti nno olyotuukeyo wakimala oli mubire waggulu. Akomererwe! Penge Penge oyambala obupale obulinga ng'obwabakyala obulinga ng'obwabantu abatalina mwasirizi obupale bwo bwatutamadda tetukyabwetaaga. Akomererwe! Penge Penge tetumanyi ludda ki lutuufu lw'ogwako leero obeera wa Bobi Wine olala obeera wa Besigye olina n'owekulubeesiza kwali mu gavumenti ddala ekituufu kye ki? Akomererwe! Penge Penge weyita Lucifer, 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 Lucifer. Macha ekigezo okweyita Lucifer dada muntu gwe. Akomererwe! Okangalizeyo lwaki tova eno gye n'okangaliza kuwano mu Uganda nti tumanya nti olina amaanyi mangi nawe fulo w'ekitalo naye ngebyo bikolera Bulaaya. Akomererwe! Olina aguma mu nyinda agumako simanyi kiki kategeeza aguma otambula nago buli kiseera obeera nago osula nago onaaba nago olya nago guma gakika kyago. Akomererwe! Olabika bubi Penge togejjako tovanga mu mbeera bwalabika luli bw'obeera buli kiseera buli kiseera lwaki ofaanana bw'otyo? Akomererwe! Enviiri gukunywedde we nawe nosiwuuse osenyuuse tokyalinako yadde akanyama ku mubiri gwo enviiri zikunywa zigendera kumwe ekyekyo. Akomererwe! Okakkano otya ku Maama Fiina n'omuswazaswaza obwenkani dawu Penge weyita ky'okuswaza omukazi omukulu bw'otyo. Akomererwe! Olina nabukakafu nga tewazitaganjudde mbogo z'amandwa gwo oteekwa okuba zitaganjudde kuba muntu w'embeera gye yabaddemu olina okuba waziwenjudde n'ozitaganjula emirundi n'emirundi. Akomererwe! Penge wankoze bubi nnyo siina bukakafu bwonna bwonna ti ndi mu Penge Penge oli muntu omulungi bannayuganda otuvvola otufuulira ddadde abantu abatalina magezi. Akomererwe! Penge Penge oyambala obupale bwonna bwonna bukunukidde buli eri wansi tetumanyi kigendererwa ki kiri mu bupale obwo ddalada simanyi oba emmanju tewaabotoka. Akomererwe! Wetonde! Nze Penge Penge neetonda nti gunsinze gunsinze gunsingidde ddala nyinoonye nnyo mu kulowooza mu kukola ne mbutakola sigaanye nnasobya naye Maama Fiina nali kumusinga mwali mwagala yeekole ng'ekijolooto nze muyise nga malayika muleke nammwe ffe twakubwa twanaabadde ensonyi tetunya bwe tutya mbategeeza nti nze Penge nkiddamu nti nze Penge wekirumya jjankube obaasindikira mayembe ndi wano Sweden kyokka nteeka omwoyo gwange mukono lya Pilato. Obanga Penge Penge osazeewo okwekaza amaaso bwoto ne weetona nti olina musango tukusonyiye ne Maama Fiina tuyinza kumusonyiwa kubanga kireba kati yafuna chance ezannya by'abaana mbuto kyokka olabanga asanya ebyatata ne maama saako n'okwekola obusolosolo kale twegatte ku jerya bizonto tuyimbire waggulu nga tugamba nti bulijjo tutendereza Maama Fiina waffe mwalina emisambwa Penge yeetagitya osinga mbadde singa mbadde n'amayembe gaga Maama Fiina nandigatuute Swideni negatuga Penge osinga mbadde singa mbadde n'amayembe gaga Maama Fiina nandigatuute Swideni negatuga Penge. I'm so lonely, I've been missing you, darling. Dami Kaita, Daniel, Mary Pata, but Pocket, the Motor, Gazi, Mokwano, Motor, but that's a good old Italian.